tusana tugoberera amateeka ga Ministry ya Health yatuwadde n'omukulembeze w'eggwanga nga tunaaba engalo emirundi ng'ena buli lunaku tukozesa amazzi ne sabbuuni ate era tubeere nga twewala okubeera nga tukwata ku bannaffe kuba tetumanyi wa gye bayitidde bwe tubeera nga tulina oba ssennyiga oba nga twasimula tubeere nga tubikkako ku nnyindo zaffe n'emimwa tubolewe nga tuwonya bannaffe.